Maama Kadaga ne bwe yalaajanya atya bamusudde. Weewaawo neyanza modweta neyanzidde Tamiruka w'NRM tusobola okumuyigiramu ebintu nga 3 oba 2 oba 4. Okusookera ddala ng'omuntu eyekenneenya nalabyewo transition, waliwo embeera ey'okwagala okutransitinga okuva mu bakadde okudda mu bavubuka. Naye saagala kitwala bwentyo. Nze nalabyewo oluwenda olw'Amai Museveni okugezaako okutegekera mutabani we abantu abali almost mu myaka gye gimu balowooza nti asobola okukola nabo. Kubanga ojja kwekanga era nga bwe walaba mu nshafu y'abaminisita eyaggwa tewayingirayo baminisita 2 abali mu kisinde kiri ekya PLU. Yali alinnya Mutoro nono wa disaster ne Balamu bali 3. Kakati ogenda okulaba nti ne muno mu SEC at least PLU coordinator Buganda region mwali Mwami Kasolo Haruna n'abalala emyaka ogiraba nga waliwo transition. So kikulaga nti NRM erabye nti etuuse yeetaaga okutandika okukikola ni Maama Kadaga agwayokko okugira PLU. Naye kesi ya Maama Kadaga njawulo. So no si Maama Kadaga Anita Amongo emyaka gye Anita Amongo ye mulaba nti abadde ku kiwayi kiri ekyaki. Naye ebintu bye tulabiramu olwaleero kiyinza okubeera advantageous naye ate era kiyinza okubeera disadvantageous in fact to a larger extent. Kubanga ekibiina kyonna kigundiira nga kirina abakulembeze abo abanene oba abakadde abasobola okuba nga bagayidinga bano abavubuka abato bemuleeta mu bukulembeze. Naye ku keesi ya Maama Kadaga nakugamba ne ku Mande bwe nali wano nti yava mu lukiiko lwa SEC era NRM yamugoba ennaku z'omwezi nga 13 Ogw'omunaana 2020. Yali ku program bweti nga bw'otukyaziza wano nga wano watuddewo Kaziwe Bashir Mbaziira nga wano watuddewo Alitwala Kadaga n'amubuuza ebibuuzo kimu amubuuza olowooza Mwami Museveni kino ekisanja teyandi n'amugamba singa sinze singa ne ku ballot paper taliiko singa yasibakodde emigugu gye nadda ebakitula. So awo statement eyo yagoba Rebecca Alitwala Kadaga mu SEC sinakindi mu NRM yonna kubanga we watandika okuva olukongoolo olw'okumusiguukulula mu Parliament ya Uganda. Njagala osembeyo kino Honorable Kagame gembadde nno soosa naye njagala osembeyo kino mufune ekigambo nzize nkyogera Waisa Mufumbire eyasooka Honorable Kyagulanyi yeyazzeeko n'amuyita sengaawe simanyi oba beddire Busoga neno kifaanagana n'amugamba nti feno tukwaniriza mu NUP. Era muli manji atandise okulaga nti saawa yonna lwakuba nti Maama Kadaga gwe mmanyi ajja sigala mweta. Lwaki NUP mweta? Sina Kadaga yekka. Abantu bangi bali mu NRM nga bakosebwa. Era ng'ogyeko n'okukosebwa nga bamu batulugunyizibwa waliyo lwanakola ntya. In fact olwaleero Kadaga osobola omuwa ne appraise okuvaayo n'atunula mu maaso ga General Museveni n'amugamba ebigambo byamugamba. Kakati ng'ekibiina ky'ebyobufuzi mulimu abantu abali mu NRM nga ekyamazima bo ng'abantu nga bakulembeze balungi naye nga system gye baweereza oba gye baweerezaamu etuuka ekiseera ne bafuula babi. For instance kankubuulira mukyala Rebecca Kadaga toyinza gamba nti mukyala musiru oba si mukulembeze mulungi naye system gyaweerezaamu eya National Resistance Movement yembi etuusiza bannayuganda nolwekyo ffe Kadaga bw'abanga agobeddwa mu NRM era nga naye yakyogedde lunya tumwaniriza ng'ekibiina ekyagala okwongera ku kubuwagizi bwakyo naddala mu bitundu bya Buganda. Naye kansembeyo nakano mu Tabamiruka oyo yeeyolese era ne kituwaffe okutya mu kawulu ke tujjako kali jeno kubanga omusajja tanga odooyi ng'abala n'atuka ku buulu 6 n'ayisawo n'abala 9 n'agenda mu maaso n'alangira ne mutabani we kalulu k'abavubuka naye nga mutabani we tawangudde na kawulu era ne kyetera n'akalulu ako okuyimirizibwa. Kyokka ekisinga okutwennyamiza n'ekisinga otutiisa bwe muwendo gwa ssente ogwatuse n'okwennyamiza baminisita
kubanga minisita bali omunsi ne deputy speaker ne nono Mike Mukula ye kyamuleetera n'okuva mu kalulu nga ssente eziraba omuntu omu bw'ati ng'akwata abadelegate 2,200 buli omu n'amuwa akakadde ka ssente ne weewuuza kiki ekyo kye banona mu seeke kiki ekyo essente ezo zo zivaawa abantu we bakulembera bano ab'NRM bongera kwavuwala naye bo ssente abakulembeze bazijja wa naye njagala kutereezaamu nga sinnagenda Honorable Kagame ekyattango Odoi okubala nti naava ku yabadde nze abantu bakintangaza kuba nakinoonyerezaako nagamba otika twasoma mu primary twasoma 100 10 okyakijjukira so kati yadabalira mu 10 mukalulu tabalira mu 10 pozi ngeyo system opya naye bakabanga kaliwe katyo kana ak'ekibiina kali akawaggulu tweralikirira kangende wa Honorable Kagame waliwo yagambye nti Mama Kadaga yajjawo ekkomo ku myaka naye bali mugjeeko njagala otubulire obadde mutabuuka wa NRM ebyabaddeyo wadde Juma yatugaye yakusaba ku mulyango nga sajja muganya okugenda njagala mbulire tabamiruka kubanga wabaddeyo 4 good days njagala nkuwa eddakiika yenda kuwa eddakiika 6 good minutes then mulemu zijje mbakulu balimba eddakiika 3 tusobole okudda yes kakati sebo nyala kwebaza mukulu Fiiki ne bendi nabo wano mu studio zaffe za Fiiki Media bakola kyama njala okwebaza nnyo twawo yabeerako tayosa era singa abalonzi bannansana babeerako ku Fiiki Media baali bamuwadde bamuwa akalulu kuki ati kati twagambye nti agerike tuli wano tuli ba Luganda tuli ba Luganda kuba ssebo we nali n'ebizibu eruzira abantu batono abajja eruzira naye ate mu aba Fiiki Media mwajja egeeti eziri eruzira sisi nyangu zakuyitamu nti kanga kanje bakangamu ne mwasobola okujja so twafuuka ba Luganda so njagala okwebaza omukisa gozemu okumpa njagala okwebaza Commander in Chief abantu abadde Kololo badde bayitirivu ennaku ze bamaze okuva ku Mande mpaka Lwakuna in fact mu kibuga n'abamu bakyali mu kibuga tebanaddayo kuba abamu babapangisiza hotels abalina okuddayo ebaava njagala okwebaza Commander in Chief olwa security njagala okwebaza CDF njagala okwebaza akulira police ebitongole crime intelligence afande Damulira ISO ebitongole byonna ebyokwerinda sebo kyamukisa mulungi nti abantu abo kubanga bakunganya abantu wamu ate ne bavaamu ati tufunyemu nsasage so kiba kyabulyaza amaanya obuteebaza bitongole byakwerinda nti byasobodde okukuuma abantu baffe ne basobola okuddaera bali mu kuddayo mpola mpola mu nnyingo ezimu ze tugoberera mu NRM tulinamu demokrasi bw'otunuulira nti ennyingo ya demokrasiya NRM wekitiibwa chairman waffe NRM n'abatuyambako okukulembera olukiiko olwa waggulu ekyamazima bagigezezaako nti abantu demokrasiya ow'ekimemete nti abantu bajja ne bavuganya ne basaba akalulu abantu ne beesalirawo teri yagobye Kadaga oba teri yagobye Kiwanda oba teri yagobye Kalangwa muganda wange n'abalala nti demokrasiya majority bwesalawo minority mba mulina okwemulugunya era tula nti abakaaba bali mu kukaaba naye n'abasanyufu majority bayagambye nti Kasolo awangudde oba Amonge Anita speaker awangudde ekifo majority bwe yasazeewo nina kinyaga kubuuza Mama Rebecca Kadaga yabuuza ekibuuzo kaokibuuza General Museveni lwaki ekifo kye ekyowa chairman kiriko olukomera n'ekifo kya Haji Kigongo kiriko ki olukomera nekitegereka kuba muli bakulu muki lwaki ekyange tekiriiko olukomera kakati simanyi baya mwana kudda atya bange ekyamazima ku Museveni fenga bamemba ba NRM waliwo enkizo gye tumuwa nga chairman wa party era bwe walabye okuvuganya okwabadde Kololo President Museveni n'amala agamba nti naye kanteekewo nga chairman wa NRM tuvuganye teri amwesimbako no nakigezaako nakireeta bulezi oyinza okulabira abantu bayayaana
okumwesimbako okuvuganya bavuganyeeko naye naye ekyo twasalawo oba ne tugamba ku birungi pulezidenti byakoledde NRM ate n'amaanyi ge yateekamu kubanga nze Museveni kyensinga okumwagalako nti yalwanirira ekyo kyali ng'akyali muto. Museveni yatandika okusisimula abantu beye ewaabwe ng'akyali muto n'ayingira mu byobufuzi bya Ntale high school mbalala ebyo yonna ng'olaba musajja wa mutawana politically nga ye wankyukakyuka va ku nkyukaliro wano bannaffe gye beegomba nga bali mu esi bali mu ki muzikalina naye yatandika okulwanira enkyukakyuka nga muvubuka muto n'afuna favor yes n'afuna favor n'asembasemba abaana bapya bagraduate Makerere baani bakayibula bakatumba baali basajja bamugisha muntu nga bonna balina zidiguli n'abasendasira batandika ekintu kyabwe myaka 5 togita za muzanyi myaka 5 ng'oli mu nsiko oyagala okukyusa obukulembeze. So Museveni ekikya kyamaanyi wa party tukimulekera nti teri kuvuganya era buli agezaako okwagala omuvuganya bamusibirayo kakati yes n'ekigongo kubanga n'ekigongo laba nti be basajja abakoleredde ekibiina basajja abakoleredde eggwanga kati omuwaamu ako notamuteeka mu pulesa kati kigongo lwaki omuteeka mu pulesa y'okumuvuganya lwaki Mama Kadaga Mama Kadaga kuva 86 kakati Kadaga lwakuba nti mu bulamu bw'ensi bw'osoma Bayibuli mu lubereberye ensi eno yakolimirwa kalumayi kwe kyava Adamu ne Eva Adamu kasaba alya ekibala Katonda n'akolimira ensi n'abantu baayo ffenna tuli bakolimire n'ebintu bino byonna ebyensi tewaliwo muntu kyayinza kufuna ku nsi kuno n'abeera mumativu. Kadaga Museveni amubeereddewo Museveni wonna Kadaga wayise emyaka egisoba mu 15 gabadde nga maanyi ga Museveni nga mama mmuleke myaka nanga alina mu parliament yes ne va ku myaka alina mu parliament ne ekifo kino ekya omukyala asooka atula ku lukiiko olwo atimazeeko ebisanja nga 3 myaka nga 11 ngera maanyi gakyamaani amugamba temumukwatako kinagikola nti akalulu kubanga twamiisingawo mu covid awo naye walonda muganza bwe yamuteekako embeera nga yagala kumuwangula era kyamaani naga omukyala akyaweereza bulungi. So Kadaga yali badde asimba kubanga tiwali kyatafunye anti wadde naye enkomekerero mbi si enkomekerero si mbi ekisooka ekamuli mukyala akiikirirayo Kadaga ate n'olwedde n'abamwesimbako yazza n'opposite baba abajjamu. Ekyokubiri ye minisita yamyuka saaba minisita wakusatu ate minisita wa East Africa ate tuganyi era olaba nti ebifo byalina ali mu palamenti ate minisita mulamba kakati okujjako kino naga nti kati museekese seetuka vaamukobi banaamaanyi ogalaba baami eseera kituuka omubiri guno kati okyasobola kukola mirimu kigonga ate kigonga alina constituency gyakiikirira yakola ekifo eki kya bumyuka bwa ssentebe bw'NRM era abeerawo kutabaganya kati era omulimu gwa kigonga kukwasa mpisa na kutabaganya kati saa zino akamyufu katwawula seeke yayawudde abantu kigonga agenda tandika okukola. So Kadaga nga bwe gaindi bintu byensi bikolimirwe yalibadde tajjayo mbeera eyo kuba ne pressure zigenda kulinnya kusinzira ku bulamu bwe. So twalibadde tugamba nti no si kwagala singa yali yakikuba mu tooki n'alaba nti amaanyi Anita gaalina kati tosobola kumuvuganya n'owangula tosobola era olaba nti yamukubye bubi nnyo kubanga bw'okompyalinga akalulu kakalangwa ne Kasolo bo beetutte olaba nti omu yasinzeeko muno butono nnyo naye ate sipiika yakubye nnyo former speaker munne ali mu mutwalo mu 10 ng'ono ali mu 9 tiyawezeza yes kakati nalabyeko ka video ng'abasoga bagamba ati omuntu waffe ffe tugenda mu nuupu nze natuuka ebusoga ebifo bino sipiika kwabadde Kadaga bifo by'amaanyi era bisalawo seeke isalawo ku ntambuza y'eggwanga ne bw'otuuka ekamuli nze natuuka mu busoga n'amaanyi ne ganzigwamu ekyasinga okunenyamiza be baana abawala abazaala nga tebaneetuuka abaana abava mu ssomero nga tebaneetuuka naye nga Kadaga yakola ki ye mubaka wa palamenti akiika mu palamenti ye sipiika ate abadde atula ku lukiiko olusalawo kakati nalabye abasoga nga bakaaba n'ateekawo enkola eziyamba nti abaana aba nti nkugambye Kadaga bebimu yali sipiika wa palamenti okumala emyaka 10
parliament kyenkana government yes ate abadde atuula ku seeke era emyaka 10 kale ensonga nti tasalawo beera serious ogane nti akoze oyo bw'aba tasalawo ng'omuntu ng'oyo Kadaga tasalawo ku baana abawala e Busoga baani abasalawo nanti kati beera serious so kaakati abantu b'e Busoga baleme kutiisatiisa mbu Kadaga ke mutaamuwadde kifo tugenda kudda mu Nuupu abadde nga emyaka gyonna nga ye munene aveeyo lwaki abaana abawala bafuna embuto kati baneetuuka nga taabadde gyali nga teyakiikirirayo so Kadaga naye Abasoga tabakoledde nnyo tugamba nti oba oli awo babadde yaddeko nga ate era bagenda kumulonda mu 2 3 4 5 11 47 11 nze oli akimbalidde bulinanga matyada bala mu tennis emikisa gya Tango Doyo sigaza ekifo ekyalina mitono akkiriza nti yakoze enso no kubanga ekisooka ebintu tebitambudde bulungi okubira ddala mu primary ZNRM bantu bangi nnyo Tango Doyi emisango tugitunuulira tetugitegeera banga abantu abagenda mu kakiiko ako bavaayo nga beemulugunye era ba independence bagenda kujja nga bawera ekigendo tukosa nti aba independence bwe bajja nga bangi kitegeeza tusobola okuluzinga abakaadi ekyokubiri kyekibi okubeera nti olifali ate olinamu omwana mu ttiimu z'olamula ate n'awangula kakati ekyo ebyo ebimu bwe bitadde mu mulimu gwa Tango Doyi mu lusuubo kubanga ati abo be yakosezza balina omukono gw'amaanyi mu gavumenti naye kusoko muli go abadde wali Tango Doyi abadde abalabwa atyo ngatuka ku 5 nayingira 15 kakati okubala nze saakulabye naye simayi gwe yabalidde kisinziira erina ku mukutu gwa UBC kisinziira waliwo akalwaka ku mukutu gwa UBC ngabala natuuka ku 9 yamaze ku 9 nadda ku 9 anti kintu kyaddewo nti yabadde teeka wano omukono ne wano katababaana ate nga abasekubi abalabwati 5 1 2 3 4 60 1 2 3 4 5 6 to 10 60 yamaze 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 so anti yabadde abala tennis bwa sebo nga maliriza ku nsonga eyo nti president alina okukitunulamu ekyo mu chairman w'electoral commission teyali badde na candidate abeere nga independent nga tulabye abakama nti ajja mu kaluka nga talina ki yes so ekintu ekyo nayo kyatukoze bubi era kigenda kutuleetera obuzibu nali wano nekugamba nti ensobi ezigenda okukolebwa banna NRM ze zijja okuyamba ab'opposition okutuwangula n'ab'opposition ensobi ze bajja okukola ze zijja okuyamba ab'NRM okukola ki so ensobi ezabadde mu seeke mu NRM primaries n'ebirala biyinza okutuleetera obuzibu naye mmanyi nti Kigongo yakulira olukiiko olwo ajja kutuuza abantu bonna ensobi zonna zigonjoolwe NRM esigale ku ntikko neyanzege nkyali ne Hassan Musa ali ku live amuleta abale Henry oyagala ngene maaso okay neyanziza kangene wa kansala eyafunye kaadi tetumuyinaako buzibu kaadi agirina talina na buzibu bwonna na NUP naye ndowooza taba kugifuna ate singa twogera bintu birala tetombayiriza sangu nnyo okugamba nti zino wesiifune kaadi nja kuyimirira mabega w'oyo naye bw'oba togifunye otegerera nti wazito okuyimirirayo njagala kyewalabye mu NRM tabamiruka wa NRM walabye demokrasiya bw'alina otambula ekisookera ddala NRM mudakika 3 eri mugezaako okusasula buli omu kye yagikolera omuntu bw'aba akusasula asobola okusasula obubi oba obulungi ekyo kimu ekyokubiri muzeeyi bwe yatuuka yafuna entondo muzeeyi Museveni tayagala mujjukiza nti yayambalanga lugabire kakati abantu bano bonna abadde bamujjukiza gye baava abasembereza ddala wala baleme kumujjukiza munnange twatandika naawe entale twatandika naawe ku university twakola biki abajjeewo ekyasinze okunsanyusa nabagamba okwano ku programu ono nti bannayuganda baalunda empologoma ne bagiriisa omuddo ne bagiriisa emmere enfumbe
ne bagisuza mu nnyumba ne balowooza nti ejja kwerabira okweyigira naye bw'etandika okuyigga munnange n'abaagirera ebalya n'abaagi wange emmere enfumbe ebalya kano akaseera bakadaaga empologoma gye baalunda eri mu kubalya ate si yekka gw'olaba omusajja gwe bayita Mike Mukula muyinza okuba mumulaba kungulu naye mwongere mu mubikkule adduka mu kawulu n'agamba nti kasusseemu ssente Mike Mukula ssente mmeka esobola omulema esobola omujja mu kalulu naye tuuse n'agamba nkoze eki nziruse meya Uhuru yakoze statement n'agamba yalabye ku bungi bwa ssente zaatalabangako Uhuru muntu wa ku street awangayidde mu bulamu ng'alaba abagagga nga ye muleebeesi waabwe naye bw'aba yakugambye nti yalabye ku ssente zaatalabangako nti waabaddewo ssente nga zirina okufulumya abantu nalabye omusajja Kalangwa nga bo bennyini mu vidiyo zaabwe bakulaga nti Kalangwa yagabye ssente nga buli gwasoma ku kadi y'engeriko ekigambo delegate amuwa $5,000 n'azigaba ne katuuka wali mu kaseera akavannyuma Kasolo n'amuwangula kakati mwami Museveni bakalangwa yabakoowa bakoze emivuyo egimala baliddeko ekimala ekimu ku bye nalabye nti tiya gas takubwa bwenaalemu era kirabika bagezaako mukuba mu mundu zaabwe ayinza okugaana okufuluma abantu beekubye ne baasuwa obutebe naye bo tebakubwa tiya gas naye ffe ab'NUP bwe tuba bana ne kwegattako owookutaano kakebe ka tiya gas ke kabagumbulula naye mu vidiyo zonna ze mwalabye Kagame ono asobola okuba omujulizi bwe baba balina we bayasizza obutebe ne bakubawo tiya gas kitegeeza nti tiya gas gwe munnayuganda ali eyo waffe ab'NUP kakati gwe bw'onooba ng'otinkiza ne bano bakagame ng'oyagala kulonda mbu kubanga gundi muganda wange tiya gas bw'anaaba akulya Kagame tagenda kukuwolereza kubanga ye tebajja mukuba bajja mukuba ffe kyengenda okusembyayo nti lwaki pressure yabaddewo mu Seeke mukulu Shafiki kimanyi olwaleero Seeke ye Diru House ya NRM Seeke ye Diru House ya NRM nti omukulembeze omulaba nga taliiko nkokola kijje kunze nyina minisita gwe nayogerako naye namusanga mu kuziika nayogera bulungi NRM bwe baali bakituuza batutuuza kumpi nga bannabyabufuzi ne mugamba naye mwami Museveni omulabadde naŋŋamba kyenjagala nkubulire nti okola ekisanja emyaka egi nga atuula eri n'otuula eno takuwaayo mukisa nga mwogera muli bameka era ekyo n'ogeza okikola n'ofuluukinga nga toyise mwaba abateeko kikkolera tosobola kudda kisanja kiddako pressure gye walabye abantu balwanira okgenda mu Seeke weewokka mwami Museveni waayita Seeke n'etuula ng'oteekwa kujja tewali nkokola ojja direct kubanga akuyise awo diri wezifulumira muzeeyi mbadde nkusaba ka contract k'oluguudo luli nange bakampi muzeeyi mbadde nkusaba mbadde nsaba kino nze mankikola muzeeyi mbadde nkusaba abantu bange tukole bwe tuti kakati eno mu cabinet batundira mitendera mu kutuula batulira mitendera prime minister be basooka maaso ba cabinet ministers ne baddako ba state ministers ne baddako kakati weewunya ate y'omusajja atya nnyo okufa alabika yakola endagaano nti baneebwe ndibasembeera ndifa abeera eri kakati oli yeebuuza ndi mukubadde akaama kati bano bonna bakalangwa babadde bagamba nange kanfuna omukisa mbadde nziba ettaka nga siina backup kati kanfuna ettaka nsemberera omusajja oyo mugambe muzeeyi abantu abo kituufu babibanja naye ekyapa nze nkikola ki nze nkiri neyanziga abaliko abatugoberera bali ku TikTok James Musi webale kubeeranga koli wamu n'abalala mwebale kubeerako njagala gera wa Honorable Twaha naye nga sinagendayo ensonga ya Council Isma gyagambye nti enkokole ezijjudde Mukulaajeno Museveni yavaayo n'atabukira abantu ababeera oba bulooka abafuna ssente okumutuukako
era n'agamba abamu nabagobye n'agamba okumulaba kulina kubeera free of charge. Honorable Twa era yagambye nti n'ebbaluwa zirina mutuukako direct biri byavuddewo. Honorable Twa Tawamiruka wa NRM njagala mudakiika 3. Tawamiruka wa NRM waliwo graphics yo agambe nange kwendi sekyusa. Tawamiruka wa NRM yakonye stamp mu ebyo naddala bye nakoonako ku Mande. Era kya muwendo okuba nti bye twogera wano ddala kituufu tuba tukoze okunoonyereza okw'ekika ekyawo. Maama Kadaga yakasukidde bamukasuse ebbali. Kadaga lwakubanga wamputtu ng'era Ngemba ku ddoboozi. Kadaga lwakuba wamputtu ayina n'akajoogo oba n'ejjoogo oba ayina akanyoomerero. Kadaga mu 2022 ne 2019 ebizibu by'okumugoba mu seeke we bitandikira. Oluvannyuma lwa COVID eyagwa mu ggwanga oba eyalumba ensi wano mu Uganda bannaddiini ne batandika okusaba okulonda kwongezebweyo okwalina okubeerawo 2021 nga bo bannaddiini balina ekirowoozo nti bekwongezebwayo Kadaga aweebwemu omukisa akwatemu nga pulezidenti ow'ekiseera. Kadaga olw'omululu n'olw'obutamanya mukama we kikyali n'alaga interest nti asobola okukwata mu kintu ekyo. So ng'omukulu yakoppa enjogera y'abajjajjaffe Abaganda nti eriiso ly'omukulu omukadde kwassa kamereke n'asooka n'amuleetera omwana omuwala Namuganza. Namuganza n'atabangula amazzi ne gasiikuuka. Naye Kadaga n'asimattuka oluvannyuma lwa Kabaka wa Busoga okuvaayo n'asisinkana pulezidenti. Era ne wabeerawo okutabagana Kadaga ne bamusonyiwa. Naye tebaamusonyiira ddala baamuwa chance eyo. Kabinenti egenda okulondebwa bamuleetanga vice president Kadaga azira. N'akuba omukulu ne bamuwa obwa Ssaaba Minisita omumyuka wa Ssaaba Minisita owokusatu ne batakomaawo ne bamuwa obwa Minisita wa East Africa n'ebirala. Era Kadaga okuva lwe yava ku bwa speaker yaddamu okulabika mu parliament nga azze kuwandiika mu kitabo ky'omugenzi Jacob Olanya. Yalabika mu parliament nga azze kuwandiika mu kitabo ky'omufu oba ky'okuwandiika obubaka obukubagiza oba obusaasira omugenzi Jacob Olanya n'olwali taddanga mu parliament. Naye yali speaker nga yakubiriza era nga yamanya n'abatakiika mu parliament. Yali deputy speaker emyaka 10 n'abeera speaker emyaka 10. Kati olw'okuba yeyagaliza entebe ennene ate nga tawa kitiibwa General Sale tawa kitiibwa General Muwoozi ninga jjukira tuli mu transition. Tugenda mu kutegeka bacha abawulira General Muwoozi abanaamukkiririzaamu abanaakuba saluti. Era General Muwoozi ne bamukolera enteekateeka ne bamwongera n'obukulu ne bamufuula CDF nga tebakomye mu kufuula CDF wa muduumizi w'amagye nga bamuwadde n'obuyinza obusalawo mu magye. Era bali mu kugogola parliament baleeta ababaka abakkiriza mu General Muwoozi baleta bara DC abakkiriza mu General Muwoozi kyokka n'eri ali mu magye asunsula baani ba General baani ba captain baani abaduumira enkambi oba zoyinza okuyita tugeze nga bugamba nti Makinde barracks oba Mbuya barracks n'ewalala oba Kasajjagira barracks baani abaziduumira bampuliriza ali mu kuwummuza era olina wowulya nga agobye abajasi 10 omulundi gumu ye n'akuyita kuwummuza naye awummuza abo abatamukkiririzaamu n'akuza abo abamukkiririzaamu. Njagala owunzike ku ebyalabiddwako nga sinaba kuwunzika ku byalabiddwako obudde nina butono njagala nakugamba nti baamuleetera tulipo okumukuba kuba amusobola mu politics amusobola mu ssente tewazira gwoyinza okugamba nti mulamu Kadaga bamuyita maama wa Busoga kyokka ono bamuyita maama Bukeddeya obadde okimanyi. Kati
Kadaga be yali alumba owekitiibwa Speaker wa Parliament Anita Among yamuvuma n'amugira bati owebizigo Anita Among be yali alumka naga nti ffe twakuzibwa tetwanukula bantu bakulu abangi balowooza yali adda mu Kadaga yali aweereza message nti nze ndi mwetegefu okuvunnama n'okugonda ku biragiro bya President Yoweri Kaguta Museveni muganda we Genosare ne mutabani waabwe Jeno Muhoozi era n'akikola ne bye yali aggulawo amakage gwe yaleeta ng'omugenyi omukulu Jeno Muhoozi Kayinere Rugaba bw'otunuulira ennondo okuva wansi abalondebwa bonna bakkiriza mu Jeno Muhoozi bw'ogenda mu Seeke be baba mukkirizaamu nga mpunzika ebyali biddwa nga 27 byabadde bikoona stamp nti balina olugendo lwe batambula okusesetula Jeno Museveni balete Jeno Muhoozi era nga bamutemedde empena nti sebe nga bakireeta nga balondera mu Parliament ababaka abaliyo mu Parliament bakkiriza mu Jeno Muhoozi baba bakirese mu Seeke abali mu Seeke bonna bakkiriza mu Jeno Muhoozi kuba ffenna tunakkiriza nti abalina obuyinza ng'oggyeko NRM cabinet Seeke yaayo Parliament n'amagye byonna babikutte waki oba Jeno Muhoozi abikutte muki kati bannayuganda ffe tulina kuwanika mikono kusaba nnyo Jeno Museveni aleke fiira mu buyinza nga ye president kuba ne kimala kibeerawo wano akyogerako si yakireeta oyinza olaba wano omuliro be gwaka buli sayidi barakise eneeganye so ekyo tetukisaba tusaba nnyo Katonda atukolere ekyamagero Jeno Museveni amuseesetulenga mulamu atuwa omukulembeze anategeera bannansi Juma wali munna NRM nga tonnaba kusala ddiiro kuva wali mmere kudde eno kugirwanira ndowooza kyenjogedde sirimbi abaasi bakiri yava wali mmere nadda yava we bajjula nadda mu kulwanirawo ogenda we bajjula ate ayina era yamala nemukusa wava mu NRM tusigira ekifaananyi ffe mu busiraamu butugamba omuntu bw'oba osobeza mungu wo okola tauba ekituufu mu bimu bye neebaza Mukama Katonda ne bye nkyakolerako tauba kekadde ke namala nga mpagira NRM kwagira NRM olina okukola tauba nze kunzikiriza nga bwe nzikiriza nayo yakimanyi kakati fiikifa abasajja abasoma ebyafaayo mu 1789 obikula akatabo ka Dennis Richards ensonga ezaaviirako French Revolution mu Bufalansa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gw'okutaano 1789 balina gye bayita the calling of the Estates General Meeting. Estates General Meeting eyo njigeraageranya ku meeting Bwana Kagame oyo gye yabaddemu tabamiruka waabwe era yatuula mu Bufalansa ne kivaako French Revolution. Bwe baatuula mu French Revolution mu mwaka ogwo Abafalansa baakizuula nti balina ebibanyiga nga bibakwatirako bonna awamu. Mu luteekateeko lwali mu Delegates Conference ey'Abaganda baffe bano Kagame bw'otunuulira ebyalimu n'ebigenda maaso mu ggwanga n'otunuulira ensaasanya ya ssente yabadde wali essaawa zino bw'ofumitiriza mu Munnayuganda mukyala Anita Among yakutte emitwalo agaaga asatu n'agawa buli delegate. Bw'obalaba delegates ababadde mu meeting eyo almost one day that woman had spent 6.9 billions. Sente ngeekola ki naye bw'ogenda mu ziri ensi ezikuze singa essaawa zino Anita Among mukwate nga ayigigi yamukutte dda sente ezo gye yazikoze eki naye okisanga Uganda abasajja abasomye economics no analyzing issues ezo ekyamazima okaaba amaziga eggwanga wo likola ki era ndaba muganda wange Kagame nga akyayogera nga akubiriza akazigo abibiyita bwati n'omugamba tugenda mu ggwanga ki era tuli mu ggwanga ki so muganda wange nze kyansise mu byafaayo nenzirayo okusoma akatabaka ka Dennis Richards nenzijukira French Revolution ngegenda okubeerawo abasajja baatula mu Bufalansa kabaka yennyini King Louis XVI yakoleramu ensobi meeting eyo bakoleramu ensobi mu sitting arrangement
voting arrangement era yadde mu conference y'abano essaawa zino bw'otunulira munnayuganda abali mu ddwaliro emulago obadde ku mukutu olayo muganda waffe era omusambi w'eggwanga Mike Serumaga ali ku ttaka emulago naye olunaku 2-3 sente bazisipendinzeewo oli ku nnaku 2-3 olwaleero olwokutaano waliyo okuwa n'ekifo ekyokusatu maama Janet yeegasse baaguze tiketi za mitwalo 24 naye ng'omusambi w'omupiira Mike Serumaga talina kitanda naye kati nze ebigambo byange mbikulaga nti basajja mmwe muswaza ekitanda ky'omulago kimu kibatako omulwadde tekisuka na mitwalo 20 nokibanda kyabwederi omulaba wakute ku ttama naye kwate ku ttama omulaba abadde akute ku ttama newuunya lwaki Serumaga ali wansi nga teyali profession kote yazirya buli kubanga emulago teri bitanda njagala kuddeyo mu bigambo fe abasajja abasoma era ebyafaayo bw'obikula ekitabo ekya development theories ekyamwaddikibwa Amartya Sen yagamba ensi yonna ng'eneekula toyinza kubalansi ng'erina population nga tegasa ggwanga lyayo ng'abantu balwadde oba kitegera ekintu ekyo essaawa zino bwetuna population ya Uganda oba bwetuna population ya famire yo ojja kwesanga ng'abantu abagasa famire tosobola kugasa famire yo ng'oli mulwadde bonna abantu bayi abantu fiike obulwadde fe mu ddiini yaffe y'obusiraamu nabbi yatugamba nti obukkiriza bw'omuntu oba obwavu obuluma omuntu buli kumpi n'obukafiiri obwavu kitundutundu kyabukafiiri kati nkutunira sente zabadde mu delegates conference otunene eno gye bayita PDM yaabwe nze sigiyita PDM nga ye bagita parish development model nze njiyita poverty development model eyongera bwavu obupulaningi obutegekera tuti poverty development model obupulaningi so muganda wange baganda bafe abali eyo mwenna tuyozaayoza abafunye kaadi za NUP awo tugenda kujjawo naye njagala kulaga fiiki nti ekyamazima bw'otunulira ebyabadde mu delegates conference y'abasajja bakulu bano naye mwennyini ali awo agamba butuufu ekintu kyayiika dda alina bagambye nti tebajja kumalako mwezi kati maliriza ebigambo byange nga njagala munnayuganda fiiki omanye amaanyi g'obutamanya nkugamba nnyo amaanyi g'obutamanya gasinga amaanyi ga sitaani ekituufu kiri nti ebigambo bingi ebyogereddwa mu delegates conference yaabwe olaba ensobe ezaakoleddwa simenya Professor Tango Doyi muto wange yasoma obusomese Makerere era Tango Doyi y'omu ku baamusomesa namukubidde ne mugamba omusomesa wo omulabe byakola nangamba owaayi oba nze leero nange ate musomeseemukko so njagala okusinziira wano nsinzidde ku Fik Media nga mpunzika ebigambo byange Dr. Tango Doyi mutuswazizza nnyo bannayuganda babatunuulidde ne mulanga mukola ebintu ebifaanagana bwe bityo nolwekyo nkubiriza bannayuganda nti option gye tulina eri egi tulina chance egi ongadde mama Kadaga bambi walabye n'ebyakutuuseeko neffe tukwaniriza n'omwoyo omutuufu ne mu ngalo entuufu ez'okwagala wegatte ku nkyukakyuka bannayuganda tutaase eggwanga n'obutemuteeko candidate leero tebamuteekako candidate zidiza nupe kwataganako nenalembwanjagala kumbulamu yango byedda kampe katono munzikirize eno ombaenda kikuba tewera omukama mukasoke mpumulemu nkomewo tudde ku nsonga ya NUP kampumulemu